Yes, okay. Abalungi mugamba mutya kasubire muri bulungi. Amwe bali kwekomera ku mukutu. Abantu abali Uganda, abantu abali diaspora. Sija kumenya wano nawali naye nga mwe bali nnyo abe Qatar, UAE, Jordan, Saudi. Abantu abali Kuwait, London, abantu abali Canada, USA. Subira obudde abamu bwakakya, abamu bwakaziba, abamu buli ku misana. Yes, Uganda, it's a cool environment. Sisobodde kubaweereza video nga ndi ku ground, naye nga nina estate gye nkuleetedde. Mukime bulungi nti we tujja wano ne twanjula ekintu, mba amaze okutuukawo. Estate eyo ettaka nalituukako, liyimiridde bulungi, liri walungi nnyo, wa masanyazi weggali. Naye nti baatandise okusenda, ate right now ndi mbaale. So almost ngenda kuspendinga wiki because nabagambe tuli ku Eastern tour. Tugenda kubanga tuleta adala abantu b'ejjinja amasabanyo amataka side eyo namwe ngenda agendayo mpiseyo gaali tulabe jjinja onyo amataka gayimiridde gatya ploti ziyimiridde zitya neyiganga tujja kuyitayo tulabe wanabaawo omulamwa tujja kukola visibility study tusobola okubanga tukwatagana ne ba partners tubere nga tulambulako. So just beera ku mukutu na dada gwe ng'oyagala ploti ejjinja nja kuba ndikuleetera this week namwe abeeganga ngenda agezaako okuyitirayo ndabe oba ddala naye basala estates. Nabadde mbaale naye research gye nafunye mbaale ku ttaka ettaka lye mbaale bintu si byangu nga bwe tubisuubira e Kampala. Ettaka lyeno ekisooka siwe wantu ojja okujosanga nti basaze estates ng'e Kampala nti ojja kusanga oli alina gureda asenze sima atesemu buyinja oba atesemu demarcation ezinti estate asazeemu amakubo ebintu byeno byanjawulo muuko ojja kusanga oli alinga akulaga ekibangirizi nti salako wano. So amatakataka gembaale tegali so much nga bw'ogamba nti estate z'e Kampala. Ate ne bbeeyi yaawo ojja kusanga poloti 5-10 nga waali waliwo n'amazzi bagamba miliyoni 3, 3.5, 2.7, 2.5 wamu waba ndagaano wamu waba ebyapa so real estate in Mbale is not good okusinziira ku nze nga bwe nakirabyemu. Ekifaananyi kye nkuteereddeko awo zezo sites za ploti ze ngenda okuba nga nkuleetedde olwaleero. Estate eno eri bali bayitawo Matuga Gombe. Ettaka lino ddungi nja kuba nkumenyeramu engeri gy'osobola okutambula. Oba ovudde Kampala okugenda e Matuga mu takisi ya 12.5 oba 3. Kale katubale 3. Then woba ova Matuga okudda wali e Gombe era takisi ijja kuba ya 10. Zezo 14. Then ojja kufuna kaboda kajja kuba ka 12 okuva Gombe mu trading center okugenda ku site zezo nusu 10 zezo nusu kakaga nusu kakaga. So kitegeeza nti woba okolera mu kibuga lunaku ojja kuba ofulumya gumu 2 ku gumu kitundu okuba ng'otuuseewo. N'ekirala tuveemu eno mentality egamba nze nina okukolera Kampala kati saawa zino Matuga andoza yemu ku town ziri ku Bombo Road zakula sinti zikula zakula because oba otandikira wano ku mabanda ku 12 nojjawo kyambuka wali ku police nojja wano wansi Matuga yakula kali nazi kweziri mpitirivu business weziri nyingi ate nokwata ku kano ka town aka ku lwe Semuto buli town iyo neddako awo eri bize okutandikira sanga ali bize anodda kawo Gombe ove sanga pezoda Gombe Kavule nodda ko Gombe nodda ko Kavule obo bona bu town buli bize town ziri bize. So rachi na yagade ogula oproti ntichisobola kwanguira nadala ngo nawa kaduka kwao kubera ngo suru kukolera awo nogenda ate no suri waka proti zino nunji ku bantu abaagala okuzimba amaka. Ekyokubiri, ploti zino nnungi ku
kumuntu na dalango yagala kutereka mwa kasente ko eh plots zino nunji obo yazimba wa maka obo kutereka mu akasente plots zino nunji bei ndozo jirabye ku screen songa chingament siri ku ground nayenga natukawo estate rwalunji era bakamba bange bampereze bifanani jo ngabamaze okulisenda bali mukusalamu amakubo so nkusaba wefuna yo proti omwaka gugwako tubuza emyezi ebiri joka wenzo gambana ngo omwaka kankura bingeyo kano yes chokola bantu tuste matema okusinzira musaze ezo okusinzira ku sente za kiraya anti twagala nti buli muntu abeko nekeye kolerako mulimo gama musaje oleta proti za bei because bitya no tubalete the plots kubei entonoto nongabo ojira bya mu sketch ntina osobo kulonda ko no gamba no masaba kambukinge ko wano so agona kasente atechogana na gamba ant plots zino anze ochimanti bulungi masaba sans tuli bario estate developers mu Uganda tuli full registered so wobo itaka plots tuweta gata kumara kwebuzanyo ate ekikulu kasamba nga wenkumenyedde otegeddewo entambula anawe nobalabala munti kale we naba ngenze okolera mu kibuga oba we mba ngenze okwe Kampala kale nja kubanga wanyanguira so approach west ezimiride osobola okulondako anononyako mu inbox osobola okosa square za sente ngo okosa mobile money oba send wave oba moneygram oba direct transfer centenary yes. So now we're interested and those katwele sanga ka box na yata naba kusubscribe benga just kind of subscribe tubelenga tutambulamu tuchabaletera bingi nnyo abetaga okumanya mu Uganda tujja kutuka mu buli district abe Mbarara abe Kasese Kyenge jo Fort Potro Masaka mwina tujja eno omwaka kutugenda kuba tuwa omwaka zino district zona tubalage bichie vili district za mwe wati zirizitia ebizimbiso wababi tuunda batia bei ya sementi mabati mbao byonna agwebera kumukutu masaba nsanzi genda kuba ekutusako kusikurini yo kutivyo mudiro lyo tuja kuba tulibutola fena kale mbakaranyo honorable interested jangumu inbox ngonga masaba I'm ready to pay. Yeah, oyagala erugudo ddala kebera estates tulina nyingi nnyo ku YouTube osobola kubanga olondako plots ejja mu sente zo ate nawe obere ng'otandise olugendo lw'okuva mu bupangisa mission okujja bankuba kyeyo mu bupangisa bwe mulamwa gwaffe kye tuliko wano kale gamba sibule.